kyagulanya. Kampala iliko Emmundu gy'ezudde mu kaabuyonjo mu bitundu by'ekireka ku nkingi za Kampala ng'erimu amasasi 22. Emmundu eno y'emu ku ezo ezabbiddwa ku ntandikwa ya ssabbiiti ewedde ku ntandikwa ya ssabbiiti eno mu nkambi ya poliisi ey'ekireka nga 14 omwezi guno era kigambibwa nti omu ku babbi yatemwa olubale kwe kuddukira mu ddwaliro ly'e Naguru afuna obujjanjabi. Kitegeerekese nti omugoba wa boda boda yatwala omutemu ono mu ddwaliro ye yatemya ku poliisi oluvannyuma n'egenda etandika omuyigo. Omukwate nga ye Onekalit John olukwatiddwa poliisi emukunyiza olwo n'ayasanguza nti Emmundu eri mu kaabuyonjo bamulagidde n'agikukunulayo mu kazambi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza nti John Onekalit bamukuumira mu ku poliisi ya Jinja Road nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Bamuguddeko omusango y'obubbi n'okubeera n'ebibbi. Naye yatandise okwogera n'okukkiriziganya naffe atulaga ani gye bakolagana nabo. Ebyo nga biri bityo, poliisi mu disitulikiti y'e Kassanda eboye emmotoka loole 7 ezibadde zeetisse endoddo z'emiti nga zoolekera Kampala olw'okumenya ebiragiro ebyabaweereddwa omukulembeze w'eggwanga mu kulwanyisa ekirwadde kya Ebola. Mmotoka zino kuliko namba UAE 48MP KCK 25MV ng'eno lukululana UBH 68N kika kya tata ate n'endala eri UBL 774G kika kya tata UBM 624B kika kya tata UBH 35V kika kya fuso nga kaakano zikumira ku kitebe kya poliisi ekikulu e Kassanda. Omwogezi wa poliisi mu bendo lya Wamala Recho Kawala agambye nti badereeva abo boolekedde okutwalibwa mu kkooti babitebye. Atukutte emmotoka 7 zino nga zeetisse emiti. Ng'emmotoka zino zaakwatiddwa mu kikandwa sub-county mu Kassanda district. Ng'emmotoka zino we twogerera tuzipaakize ku poliisi yaffe enkulu y'e Kassanda nga n'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Saba wulireza wa government kiryowa KIWANUKA akutte bukolokolo alipoota ye n'ajanjulira yayanjulira ekibiina kya mawanga magatte ekwata ku ddembe ly'obuntu mu Uganda agikwanze parliament oluvannyuma lw'oludda oluvuganya government okukibanja ku ntandikwa ya ssabbiiti eno ekubwemu ttooki. Oludda oluvuganya government lwavumirira nnyo omukulu oyo kiryowa KIWANUKA olw'okudyekadyeka ensi yonna nti e Uganda kiri mulaala so nga bannansi batulugunyizibwa emisana n'ekiro abalala bawambibwa n'abandi battibwa ne babulako n'effiire. Mu alipoota eyogerwako kiryowa KIWANUKA yabuulira ekibiina ky'amawanga magatte nti mu Uganda temuliimu kutulugunya bantu era nti Uganda ekolagana bulungi nnyo ne bannansi nga ne safe house ezoogerwako tezitaziwulirangako. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba ku lwokubiri ssabbiiti eno yassa ku nninga kiryowa KIWANUKA oyo akwata alipoota eno agibatuwalira etunulwemu mu bwangu kiryowa KIWANUKA akyakoze olwaleero. Anita Among speaker paalamenti alipoota eno agiweereza akakiiko ka paalamenti akagivunaanyizibwako kagitunulemu mu bwangu oluvannyuma kabategeeza ebigirimu. To the 75th session of the Committee Against Torture, I made a statement on the 9th and on the 10th I appeared again and filed responses to the questions that were raised by the committee. Right, Honorable Speaker, as you requested, I beg to let the statement I made on the 9th and the responses that I made to the committee. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni ayimiriza mbagirawo entegeka z'ekitongole ekya KCCA okuwa ettaka lya katala akakiseka eri abatembeeyi abaali baguba ku nguudo za Kampala. Ssabbiiti eno ekitongole ekya KCCA nga kiyambibwako poliisi kyasenze tundutundu ku ttaka eryo nga kyetegekera okulizimbako. Ensonda zigamba nti KCCA ebadde etegeka okugemulira ettaka eryo eri abatembeeyi basobole okuva ku nguudo wabula mu nsisinkano pulezidenti yabaddemu n'abakulembeze ba Kampala olunaku lw'eggulo yabalagidde bakiyimirize mbagirawo. Ensonda era zitegeezezza Kyabbasa nti wabaddewo n'enteesiganya wakati wa KCCA n'abamu ku bakulembeze mu katale k'ewa Kiseka ez'okubawa ssente mu kitundutundu ekyo kyokka enjuyi zombiriri zibadde tezinnakkaanya bulungi.
omuwabuzi wa president ku nsonga z'obutale abavubuka n'abakyala Hilary Musoke akakasizza Kyabbaasa nti president yayimiriza enteekateekeza kesisi ezo na kutaka eryo n'alagira ekifo ekyo kiweebwe bamakanika abadde bakanikira ku nguudo z'ekibuga. Abadde balowooza nti ettaka lya batembeeyi president Museveni yakigobye taagamba nedda abatembeeyi tugenda bafunira ewalala bakolere mu bifo ebirala naye eri ettaka ly'abantu ababadde bakolere wa Kiseka era yalagidde KCCA etandike mangu okuzimbawo akatale. Omwogezi w'abasuubuzi b'akatale ak'ewa Kiseka Simon Peter Lwama ategeeza Kyabbaasa nti kaakano tebamanyi kyakuzzaako kubanga babadde mu nteeseganya ne KCCA okuba wa ssente mu ttaka lyabwe. Okugabane bwakeera kumakya n'agamba nti akigabye ab'omuggulu bajje bakitwale yatu planning te abantu abateekawo ssente zaabwe okuzibawa ate babaweeremu n'ekyo ekisaana ku muntu atadde awantu ssente ng'azisuubiramu okuzi investinga. Kakati fente seganya tumanyi nti zikyagenda maso kuba teri yatugambye nti zaakomyawo. CBS bwetuukiridde omwogezi wa KCCA Simon Peter Kasiate agambye nti baakussa mu nkola ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Amazima gali nti pulezidenti yalagidde nti ekibangirizi ekyowa Kiseka kye twasinzeewo ng'aba KCCA kigendemu abamakanika ab'oku nguudo abaali awe wa Kiseka neera senga KCCA tekigenda kusuka ku ekyo kutambula mu maaso na kuteeka mu. Ssaabasumba w'essaza kuli ly'e Kampala kitaffe Paul Ssemwogerere yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda olw'okulengerera ewala bwe yasiima n'atandikawo ettendekero ly'ebyemikono erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education ekakeeka Mmengo erigunjudde abavubuka n'erikyusa n'obulamu bwabwe. Ssaabasumba abadde akyaliddeko ettendekero eryo erisangibwa ekakeeka Mmengo mu Kampala gyalambuliziddwa emirimu egikolebwa mu kutendekero eryo n'okusabira awamu n'abayizi. Nebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka eyatukolerawo ekifo kino n'atendekera okitendekera mmwe mwenna abali wano. Abaana abava wonna okumpi n'ewala aye ne mufuna okutendekebwa mu misolo egy'enjawulo gye nambuddemu egigasa abantu temujja kudaaga kunoonya mulimu olumala wano otandika kufuna kazi osobola okufuna ebirala naye mulina enkizo ky'olumala bw'oti emirimu nga basaserdoti mu ngeri yemu Ssaabasumba ayogedde ku nnongosereza kkooti ziyakoze mu tteeka ery'obufumbo mwe yagambidde nti okwawukana mu bufumbo tekiwa abantu bamu mwagaanya kugabanira wakati ebyobugagga byabwe. Ssaabasumba abuuliridde abafumbo batunuulire nnyo okunyweza obufumbo bwabwe so si okutunuulira ebyobugagga. Obufumbo bwa Katonda sibwa bintu. Katonda atonda omukazi natonda n'omusajja obufumbo n'amutundira omukyala amuyambe abeere muyambi. So okukenda mu bufumbo kereziya kyekulemeza si kyakugabana. Ensonga y'okugabana tugabana ebintu nebiri ya buluvu ya kwefaako omutima ogw'okubeera n'ebintu be mu bantu abagenda okugatibwa mu bufumbo. Kwenjira obufumbo ng'omanyi nti njagala gundi oba mugagga oba mwavu tukolerewamu tusobole okubeera n'ebintu ebyawamwa. Amyuka Ssenkulu w'ettendekero lya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education ya Mukungu Jemba William yeebazizza nnyo enkolagana eriwo wakati w'ettendekero n'ekereziya. Omulimu guno gukoledde emyaka kati 23. Yatusanyusa nnyo kubanga emulundi ogusoose emyaka 23 kyaza Ssaabasumba mu kifo kino. Tumwebaza olwa enkolagana gye tulina wakati w'ekereziya n'ettendekero. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi T amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Dembe lyo okuwawaabira muliraanwa wo singa agaana okukuwa ekkubo nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Obeera wa ddembe okubeera nga weekubira enduulu mu kkooti n'ogisaba kkooti eyisa ekiragiro ekikaka muliraanwa wo oyo okubeera ng'akuguza ekkubo. Era kkooti singa ekizuula nti ddala wakati wa poloti yo n'eya muliraanwa wo we wali ekkubo oba waguru ya muliraanwa wo we wali ekkubo erikutuuza ku poloti yo, kkooti ya ddembe okubeera ng'ewa ekiragiro ekikaka muliraanwa wo oyo okubeera nga akuwa ekkubo.
mu district yeraka iwabaddeyo katemba atali musasulire abakakiika akamaka gopa president yakalwanyisa enguzi bwe bakoze ekikwekweto ne bayola engineer wa district yeyo ku misange gy'okubulankanya ensimbi z'omuwiwo omusolo. Injiniya Senta Mujulias yagombeddwa mu bwala kyokono okumukwata basuse kumuwenja busenene nga buli wamu talabika ne bamu kukunula mu kabuyonjo y'ebbala eyitibwa ekikepaabu gy'abadde yeekukumye. Injiniya lwaki obadde weekwese mu ttooyi? Sikwekeka. Zimbe ndempuumuddeko. Musango. Ate abakozi batugambye toliiwo nga weekwese mu ttooyi. Lwaki obadde weekwese mu ttooyi? Nze nga nekweka mu ttooyi. Oli musiru. Ate nze nvaako nze kubambula n'empi. Hey. Your interest may be to arrest me. I have told you that it is categorically there. Look here. District in here, these are the roles I have said. So this is the what? No. There is something you are after. If you want me to go to prison, you just take me, I go there. Excuse me. Engineer Senta Mungu gubatankana amanyage abakulu basazewo okwekenneenya empapula z'ezobuyigirize songa era abamulumiriza okubulankanya ensimbi ezaali ez'okulima enguudo. Banokodde y'ensimbi obukadde 75 ezamuweebwa okukola oluguudo lwa kilomita 12 oluva ebyenzitire ne luyita e Nakasenyi ne lugwayo lw'ennanga nga kigambibwa nti oluguudo olwo teyalukola ate ng'ensimbi zamuweebwa. RDS wera Kaisala Kiyimba agamye nti injiniyo yabadde asusse okuwuutanya ensimbi z'enguudo. Ng'ensimbi abyange lwaka enguudo si nkole era ng'oluguudo for example olumu olwabyezikiire road Nakasenyi ne lwannanga ensimbi zaabaweebwa okuva mu gavumenti yaffe era tumaze okumukwata era ebikwekweto bikyagenda mu maaso. Abantu be Rakai baagala nnyo pulezidenti. Ekikwekweto kino kiyoleddemu n'akulira abakozi Kaawo Kamala Williams ng'ono abakulu bagamba nti yalimu okukoma ku yinjiniya. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvraj Ebanda. Yaliko kapiteni wa timu y'eggwanga ya Uganda Cranes omukwasi wa goro Dennis Masindo Onyango alangiridde nti akomyewo okuddamu okuzannya ng'azannyira Uganda Cranes. Onyango obaka obw'okuddamu okuzannyira Uganda Cranes abuyisizza ku mikutu gy'emigattabantu kwatadde n'ekifaananyi kye bwe yali akyazannyira Uganda Cranes mu kisaawe Nambole. Onyango abadde yawumula emirimu gya Uganda Cranes mu apuli w'omwaka 2021 oluvannyuma lwa Uganda okulemererwa okukiika mu mpaka za Afkoni ezasembayo mu nsi ya Kameruni. Okuva Onyango lwe yawumulamu emirimu gya Uganda Cranes wabadde wakyabuliddwawo omukwasi wa goro mu Uganda anaamuddira mu bigere. Omutendesi wa Uganda Cranes Martini Michos Rodojovic omu kubayozayozeza Onyango okudda mu Uganda Cranes. Ono asanze Uganda Cranes evuganya mu mpaka za Afcon qualifiers 2023 ate era nga yeetekerateekera empaka za World Cup qualifiers ez'omwaka 2026. Kala munnabyabufuzi omugundiivu mu America Nancy Pelosi abadde omukubiriza paalamenti esookerwako okumala emyaka 20 alangiridde nti ekimala nnyuse. Nancy Pelosi ku myaka 82 gy'ayina ye mukyala abadde asingayo ye mukyala yekka eyasooka okubiriza paalamenti ya America esookerwako era nga kaakano y'abadde munnabyabufuzi asingayo obugundiivu muna demokraati mu paalamenti esookerwako. Omukyala ono wabula okusigala ng'akiikirira ekitundu eky'e California kyakiikirira mu paalamenti esookerwako eya America naye nga watuukidde okulekuliranga ekibiina kye kinafuyeemukko mu paalamenti eyo oluvannyuma lw'okulonda okw'okujjuza paalamenti okwawunzise ng'ekibiina kya Republican Party kyenkana kyeddiza obukulembeze bwa paalamenti eyo. Tuka. Agenti na ekintu kino ekikoleredde okumala ekiseera okuva mu mwezi ogwokusatu poliisi eriko mu ikomyo waliwo bakatamira jobyo aba abeekebeddwa mu kawunyeemu n'ekizuulwa nti omukka gwe bassa ogubavaamu munda guzitowa grams 6 ez'omwenge. Obubenje bw'emmotoka bwe baana baliwo mu nsi ya Argentina abatamiivu bamanyi n'okutomera abasirikale b'oku nguudo abandi bavugira ku mukono ogutali gwabwe n'abalala bavuga kyennyumannyuma era waliwo neyakwatiddwa ng'emmotoka agivugira ku luguudo lw'eggaali y'omukka.
banafe ama ulida agesawe no wega chubiga genzi sigala nafe ku CBS FM yobu jaja tugenze montanda.